tujja kuba nga twongera okutambula ogenda maaso tugenda kubanga tugenda mu mawanga amalala tugenda mu United States of America tumale okuvaayo then nga wetwetoloola ewalala mpola mpola nga olunaku bwe lunaaba lutambudde. Tugenze mu United States of America ekibuga ekikulu kimanyikiddwa nga Washington DC naye nga nagamba ate New York kyekisinga obunene mu ggwanga lino erya United States of America era nga lifugibwa President Joe Biden, Kamala Harris ye Vice President mu ggwanga lino eritiddwa erya United States of America. Tulirabye mu ntalo nyingi nnyo mweribadde nga era nga wetulijjukira amawanga agamu obunkenke bwe lyafuna n'eggwanga lya Russia kwe kuformulatingawo NATO mu biseera ebyo ne tuyingira mu kiseera ekyayitibwanga Cold War. Oluvannyuma lwa ssematalo owokubiri United States of America ne Soviet Union bakompitingira obuyinza, ani alina power, ani alina influence, nani alina ekitiibwa, prestige. Era ebiseera ebyo bye bimanyikiddwa nga Cold War era nga ideology ezaaliwo zaali zaawukanamu mu masekkati. B'Amerika batambula nkola ya capitalism, aba Soviet Union nga batambulira communism. Capitalism ye system ey'ebyenfuna ebesinga ku sekinoomu nga yalina obuyinza ku bintu, ekitegeeza nga sekinoomu gw'olina obuyinza ku producing ebintu ekkolera eriryo era ne operations ezo amagoba gazivaamu gaba gago nga ggwe era nga characteristics ezisinga obukulu capitalism mwe muli kye tuyita capital accumulation, obutale okubanga buli competitive ne price system. Price system kitegeeza buli omu oteekawo ebbeeyi eyiyo. Nze omuceere ngutunda 6, nze ngutunda 5, oli agutunda 3 ewa omuntu n'asalawo wa waagenda. Ne private property okuba n'ebibyo byenkola yeyo ye capitalism, ye economic system ebesinga ku private ownership nga gwe nkola bwetyo. Kati enkola ya capitalism tugiwulira nga eba nnungi oyinza ogiwulira naye ereetera okuba nga abatalina bagibwako ebyabwe. Oli ajja n'abigula n'ayita eri mu babitunda oba mu land board oba entebe mu bakuba ebyapa n'akulaga that is my property. Kyova olaba abantu oli ajja ne bagamba mwana wa myaka 2 aleese ekyapa agobako ab'emyaka 9 ku ttaka agamba ettaka lirye naye nga n'ekyapa kipya mu nkola bwetyo. Kati ye nkola era ya capitalism yereeta okuprivatizinga ebintu bya state ne babiguza bannannyini. Okay, netubulira eyandibadde Uganda Electricity Board tekyali ya Uganda. Amasannyalaze bagaguzizza bano bazungu bano baani ba China baki bayindi bayinamu bushares. Mulimu abambala purple, mulimu abambala green, mulimu abambala brown, mulimu abaga connecting abagatambuza abagabanja be bambala purple. Abo bonna kati we bagatunda abagaguze bwe bagabamu emigabo ne gibamu company nga 15. Itegezezo company 15 fa abagakozesa services bonna aba company 15 tulina basasula. Yo government kyebe kulimbye nti yejjeko obuvunaanyizibwa ekya privatization nti for example weba government eyina amasomero oba katugambe kale tujukire nga Uganda Commercial Bank UCB banka bulwe kaddiwa ebizimbe government yeyina okubipaintinga n'ebikolaki n'ebirabirira. Kati government egambe spendinga sente mukwekwasa tokanga gugikwatako omulimu gwayo kubanga fa baterekayo sente
mu banka eyo balina keefunako sente zino eziwola noziwola ewalala nekola amagoba kati ge yandisigadde nga ekozesaako ku paintinga kola ki kati mu privatization government yegamba nti sente zebadde esikozesa kupangisa kusiiga langi kola ki zonna egenda zisigaza bino ebiwe abantu babeere nga bebabivunanyizibwako ba private owners babivunanyizibweko yo government sente zisigaze zibeere nga zikola service endala of which mu mawanga amabbi tebavaayo ne bakutegeeza nti twakozesanga sente bwe ziti nga tukyalina Uganda Commercial Bank okutereza ebizimbe n'okubipangisa ezisigaddewo kuba kati twagiprivatizinga ne tugikwasa abalala ate batusasula emisolo ne sente zetwandibadde nga tukozesa luli zizino tuzikozesa mu bino ekyo tekibaawo. Privatization in matter of the fact yenkola y'ekimafia ey'okubba ebintu by'eggwanga ng'abali mu buyinza bebabibba nga beefuula ba capitalist n'aleeta n'owulira nti agamafuta bagayita petrol station bwe ziti nenti za muki mu China oba muyindi kati government eteekawo enkola y'okuyita ba capitalism mu capitalism bayita ba investor kati investor bamuwa terms ennungi asigale nga investingawo wano kati investor bwajja bamuwa kye tuyita waiver ne bamu tax waiver emyaka 5 togenda kusasula musolo nabeera nga tasasula kubanga alese petrol station nga 10 zagenda oteekamu wano nabeerawo nga tasasula muki musolo okumala emyaka nga 5 nakola ki naye nga amafuta atunda kati kastamanya nti wabulayo emyaka 4 ng'alangirira yakatambulako emyaka 4 wabulayo emyezi kale nga 6 alangirira bankruptcy company nga bweggala bwegenda ng'afunayo era munno omulala gwaguza era nga naye mugwira nga naye bamulaba nga investor akyusa bukyusa linnya ly'amafuta ago ng'akatandika gayita agalaani nga naye bamuwa tax waiver emyaka 5 kati abo olizo gamba company ezo z'abayindi ba China naye bantu bali mu government bateekawo bali abazungu aba ba China abaki ne babaleeta babulondeeri ng'obukopi ne bujja ne obukozesa wano ne babubalira nti kuziba post station 10 mwenda zange emu yiyo kati ne bubeera nga bwe buliko ng'ekisiikirize bali ababitaddewo okulaga nti bo tebajja na kusasula musolo nga bataddewo nga ba investor ate jukira investor bwajja government ebala networth ye ne bamugamba oyo sente mmeka nti bweziti ne bweziti acreatinga account mu Bank of Uganda kasita creating account mu Central Bank y'eggwanga lyonna nkuwadde kyakulabirako nga wano kati tebajjayo sente zenti zaba investinga government ate ekwata ezaffe ze yakubedda zemuwa nti ziziye zigusigala nga surite omusingo kati government nekwata ezaffe z'omuwi w'omusolo zewaate investor kati investor nakozesa ezaffe mu kifo kyoziwa munnansi abazikozesa ne baziwa omugwira kati nosa abaziwadde omugwira nti azikozese batadde account ekola nga surite account zaabwe of course sente bajja tukera bazijjeyo kati olaba akozesa zammwe ez'eggwanga zaayo zaamu zebamuwadde n'afuna amagoba ezize zikola nga security bwe yeeyongera okugaggawala tatola kuzize nti alina ne zaleese waba atereka ziteeka mu sente zeewaabwe paka ewaabwe ebunaalira kati kyova owuliro lya protecting nga temukukwata ku ba investor bange kubanga ba investor mu nkola ya capitalism baliisa mmwe abali mu ntebe abanene abanyigiriza abantu wansi kati America etambuza concept eyo eya capitalism kwebagira mwabasinga mugisoma capitalism njagala nnyo ba capital temugitegeera ku basic eri ennene ennyo engeri nga gyekolamu era eyo yekkiriza ne bajja nga basobola okufuna ettaka kuno muzungu najja genda ebutoloogo emubende olabe oyo mu Germany emwanyi ettaka lye yagula okuteeka emwanyi square miles ne square miles abantu baba bemiggo ne babajjako madudu butoloogo basengula ebyalo ebiwerako nga 50 kuteekako mwanyi bwe yateekako emwanyi munda kumbe gye bagize waliyo zaabu bateekayo ne airstrip kati abantu balabanga ennyonyi ng'eyitako ku mwanyi bo nga balowooza nti emwanyi bali mu kuzifuuyira ennyonyi tefuuyira mwanyi please lwakuba abantu baffe tebabitegeera baba banoonya okuzinzi zino emwanyi zino wezisikayo
biki wezi responding ne stimulus okuresponding ne obwengula n'ekitangaala, that is phototropism, geotropism corresponding ne yimiridde na before ki kati bo banoonyereza mu ekuzins ezo ne bamanya zino kasita zifulumya omukka bweguti ne bweguti oguzze ekitegeeza vapor onayambuka kubanga emwanyi oba n'emiti gijja ekirisa kuvira ddala mu ttaka kati kiraga ekirisa ekyo kibaddemu mineral ki kati bo ennyonyi zibeera ziyitako waggulu ne bamanya wano we wali gold ne batandika osima nga we batadde mwanyi atwala emwanyi n'atunda ewamu ne zaabu n'abeera ng'atwala ne bagula ettaka kuno on a first omuzungu najja nga ayina atya ekyapa ava eri wati mu Germany sebo nga ayina ekyapa ky'ettaka lya wano ekyo kye bayita capitalism nga bwe mugamba kasita abaana baffe bagenda kola mu mwanyi bagenda bawa meka bo bagenda kuyigirayo bimeka mu kulima emwanyi zaabwe kitegeeza tebagenda kubeera waka ku mwanyi bagenda kubeera nga bakola eri to make more money for the entity oli kubanga tactics eziriyo tebajja kusobola za applyinga waka ekolero lyalimu ddene terigenda kumulaga ngeri gye bagirimamu on a small scale mu nkola eyo ey'emwanyi so all his time ne expertise gyamanye yandibadde ng'ateekawo n'emwanyi waka obudde bwonna ajja bumalira mu kkolero lyoli so ekubbako abantu okuyiga national building ne bakoleranga the capitalist oba gwe bayita investor oba omulumbaganyi w'eggwanga eryo so that is kati kyekyalinga kibalwanisa that is capitalist bw'Amerika so that babeere ne hegemony kyekibasobozesa ogenda buli wamu bateekewo base bazimbe buli kimu tutaddewo NGO eguze ettaka NGO eguze ettaka eyagalanga kuzimbira abaana ba orphani ng'ettaka erigula nti yawa Abamerika b'Abangereza oba baki ng'ettaka wano baligula mu linnya lya NGO nga balibawa we baliwa nga bateekako ka orphanage ewalala nga batandika okuexpanding orphanage eguzeewo okulimira olumala nga bakwata ettaka lyennyini nga bo basasulwamu kampuni zaabwe ezisasula carbon credits and carbon debts olw'okwemitinga emikka emingi mu bwengula okuva eri mu nsi zaabwe ne bakozesa wano ettaka lyaffe n'ebirala ne begaggawaza then kati communism yeriwa it is philosophical social political and economic ideology ne movement ebikozesa nga ekigendererwa kyabwe kyakuteekawo kye tuyise communist society eyandibadde social economics order ng'ezitambulira ku ideas eza common ownership nga emitendera egyo production mwe bennyini abantu mwe products mwe musolo mwe mulina ekyokuvaamu ekyandibadde ekizimba eggwanga era mumwe mwennyini mwe muva kye bayita common ownership nga emitendera gya production era nga mu communism temubaamu kiraasi ebya social kiraasi tebibaawo ffe tuli balangira ffe tuli baki nedda social class tezibaamu we tuba tusoma social sciences emodo eya stratification ey'okubaako ne hierarchy mu communism tebaawo kati ate bali ba capitalist baagala buli watuka recognize him ye investor ye mugundi yeki naye wano common ownership kitegeeza okuholdinga assets eza organization oba enterprises oba nga community individuality simanya ga muntu sekalaala marketing biki we bakolero eba ya community yonna tolo military biki tolo Irish potato this and this and this mwenna tewabawo social class mumwe era nga omu mu communism mwe tusomera Karl Marx tusomera Marxism method ya social economic analysis ekozesa kye tuyita materialistic interpretation of historical development gwe tuyita historical materialism n'okutegeera class eza relationships ne conflicts ezibeera mu society ewamu n'engeri abantu gye bataputamu mu nkola bwekyo kati ezo political ideologies zavaayo ne zireeta obuzibu bo bali baagala
capitalism, the Soviet Union ngeyagala communism. Era abantu bano ababiri mu Cold War badominatinga mu military affairs eza Europe, nga wano United States ne NATO ba allies bali ku side yemu, Soviet Union ngeri ku side eri n'aba Warsaw Pact. Era United States ne developing policy ya containment ekyo tukiyita geographical strategy eyokuteekawo foreign pressure oba policy America ze yapasuwinga ngayo kye bayita containment. Era kiri related n'ekigambo kye bayita cordon sanitaire ekikozesebwa mu kyetuyita geopolitical containment ekya Soviet Union gye yakozesa mu 1940. Kati kwe kunoonya engeri gye bacontainingamu expansion eya communism, influence ya communism. America ne batandika giwada mu Cold War. Kati wano wadde benyigira mu ntalo eziri proxy nga bo bennyini balina balala be bakozesa. Proxy wo luba lutalo masekati g'amawanga abiri oba ba non-state actor nga ba actinga mu instigatinga ku side eri endala parties on behalf of the other, mubankubireyo eno obanyigeyo. Kati zali proxy wo nekituleetera n'okutandika okuzimba nuclear arsenals ez'amaanyi wadde amawanga gano abiri gavoidinga direct military confrontation. Era nga United States ya opposing kye bayita third world movements ezasobola okulaba enkola ya Soviet Union nga erabika yennuŋŋamu mu kuteekawo regime change, okugyawo government ez'abakoloni ze batulekerawo ezitambulira ku side eri. Kati America neteekawo kye tuyita okulemesa third world. Era ekigambo ekyo third world kyajja mu biseera bya Cold War nga badefininga amawanga agasigala nga tegali aligned ne NATO oba agataali mu Warsaw Pact, agataalimu mu Warsaw Pact. Kati amawanga nga America, Canada, Japan, South Korea na mawanga ga Western Europe ne ba allies ne baba twalanga first world, ago ge batandikanga okuyita first world. Ekigambo ekyo kyajja mu Cold War. Kati then akina Soviet Union, China, Cuba abalala ne babeera mu second world. Abatenyize mu kiri ne bayitibwa third world. Kati mu mawanga eno ebibonde bye birwanisa abantu okwagala resources zaabwe, okutegeera mineral wealth zaabwe n'okuziholdinga nga community. America yabiyimiriza kuba ebyo bisomesebwa mu communism. Kati kwe kutandika okuleeta ensonga zaayo oba principle eya governance eyo gye tulaba gyeri mu kutambuza mu mawanga agasinga. Era nga kubanga regimes ezaali zirekeddwawo ba colonial master zaali zitambula ku authoritarian right wing regimes eza Europe. Era amagye aga America ne gatandika okulwanisa communist China, North Korea, mu Korea niwo 1905 paka 5 era netulaba awo Soviet Union we yateeka satellite mu bbanga mu 1957 gye bayita Sputnik 1 1957 nga 4 October awo bunkenke ne buleeta. Era wano netulaba okulaunchingayo kuru eyasooka mu bwengula gye tuyita first space flight nga bagendedde mu kyombe kya Vostok 1. Era nekisobola okusimbula okuva ku Baikonur Cosmodrome nga April 12, era nga Yuri Gagarin yasooka ogenda mu space mu Barasha. Kati ekyo nekitutwala ate era mu space race masekati ga Union of the Socialist Soviet Republic ewamu ne United States of America. America negamba fenaffe tujja kuteekawo process y'okuteeka omusajja ku mwezi ne basindika ekyombo ekya Apollo 11 mu 1969 okusindika Neil Armstrong wamu ne Edwin Buzz. Nagamba Edwin Buzz was the module pilot, era was the man eyatuuka kuli eri ku module Eagle yennyini. Oli Edwin Buzz ebifaananyi bye wobiraba ebyoku mwezi bya kisiru. Bendera ya America yali yeewuba ewatali mpewo ate ku mwezi. Byaleese it was Hollywood manufactured, teyalinnyayo. Era ebikulaga ekifaananyi nga omusana guli side eri ate shadow ngeri opposite eri ku side
kiringa bwenkukuba mu torch mu face yo ate shadow yo mu kifo ky'okugenda emabegawo kuba torch ku light direction na light jeva light je faces ne shadow je ina okufacinga shadow tegwa ku side light jevaako kati voice fana nchi yayina nga kiraga ate light jeva ne shadow je tunudde which is unacceptable mu nkola bwetyo. So kati enwana ezo eza cold war zaletera abasajja bano okuba n'ensonga ezo ezandibadde eza competition mu bakulu bano ani asinga mu kino ani asinga mu kino nekibaleetera okuyingira mu ntalo. Up to now wadde Soviet Union yayiika nate ekyaliwo era obunkenke bukyagenda maaso kyova olaba kyekituleetedde okutuuka ku mawulire gano okubanga tuyingira. Amagye ga America gasobodde okusitula tanka za Ukraine ezimanyikiddwa nga T-84 modo yakolebwa ba Russia ne zisigala mu Ukraine. Abamerika bamaze ozifulumya bazijje mu Ukraine ne bazitwala mu eyitibwa Yuma Proving Ground era nga kika kya T-84 main battle tank bamaze dda oziteeka ku premier test centers ez'amagye ga America mu Yuma Proving Ground era nga tulaba ebifaananyi bino ebya tanka T-84 upgraded version gye tumanyi nga T-80 UD tuziraba wano mu Arizona, United States of America. Yuma Proving Ground bozamu ku tekinoloji w'Abarasha kulaba zikubibwa zitya era nga zino ziri installed ziriko zetuyita DORISD active protection system era zamaze dda okusportingibwa awo ku Yuma Proving Ground nga kuno kuliko theater systems and target simulation mu yadi mwennyini era nga wali n'ebyokulwanisa ebirala eby'Abarasha ne bya Soviet Union. America byekozesa okutrainingirako amagye gaabwe n'okutestinga ebyokulwanisa byabwe ebipya oba bino asobola okuba ku type bwe zityo. Mu mwaka gwa 2023 gavumenti ya America yafuna T-84 tanks ezo main battle tanks era nga ye latest version ya T-80 UD nga kuno bafunirako ne APS systems okuva mu Ukraine era nga kuno tanka nya zatuuka ku Amme Aberdeen Test Center okuyita mu December 23 paka mu July 2024. Kati ekika kino ekya type 84 prototype ya zino motoka ne zalolingibwa out Abarasha bazizimba mu 1994 era mu mwaka gwe gumu ne bayongera okuzimba nkuyanja kuzo era ze zali tanke zerise enkulye z'etabu wabula era nga twaziraba baziteekako ametrials eziri extensive era enene. Oluvannyuma lw'okuzimaliriza tanke ezo ne zibeera nga ziyingira mu service amagye ga Ukraine ne gazifuna mu 1999 August 24 2000 zino tanka 10 zenyiga mu parade eyali dedicated okujjukira emyaka 10 eja independence ya Ukraine. Kati nga zo zezasokebwa okubanga zino zibayita ADROS zezasoko kubanga ziri Soviet operational APCs ezazimbibwa asajja bano aba Soviet Union nga Russia eyise kati nga Soviet Union eyise nga tufunye Federation of Russia. System eno bagi designinga kuba ne protection obutakubwa tanka zi anti-tank guided missile ne anti-tank grenades era nga ekozesa millimeter enkade eyo it's a millimeter wave radar sensor ku sides zombiri yokudetectinga waje baba bakasukidde ebyombo oba rockets jizijja. Kati erina filter ku radar kati eyo filter eri ku radar processor ekigendererwa kyayo kyakulaba nti system respondinga only ku targets eziri mu bwengula ezidukira ku speed eya ATACMS oba anti-tank guided missile zokka zeraba era zina okukuba era ezo ziba engaged ku M oba ku short range rockets ezisitulwa fragmentation warheads ezifanana mortar rounds ezikasukibwa okuva ku launchers nya era nga zimu ziri ku sides eyo mu maaso emabega ne mu mbirizi side embiriri ezo sides zetuyita the torrents era kati ate eri APS eyitibwa DRAZD kati ezo mukaaga ziwa kyetuyita maximum overlap oba protection n'obukuumi kasita ojja n'ogezaako okulumba ku side za tanka ng'ogira ku degrees nkaaga tunulira degrees nkaaga
kubantu wano twagala tulabe abategeera geometry. Tanka webegenda okuva ku wansi waayo ku njegere n'omuzinga gwayo guba gutunudde mu degrees 6 zezibeera flexible amangu woba oyagala okusuula ku 180 kuba 180 awo oba ojawuddemu emirundi emeka 3 okutuuka ku level 180 okusuula kasita tanka esuula wansi ekimwa kyayo ekimudu ne kitunula straight nga kijebaseeko eba eri mu kuba ebyo ebiri ku level eri eya wansi emabega ne mu maaso wano kasiteteeka ku 6 eba emaze okusitula ng'efunye ebaki piece 3/4 oba yandibadde 1/3 kuza target jeri independent oba jeri targeted kuba mu ranges 3 kuba wano wakati ne kuba mu medium ne mu sides ezenjawulo ng'etunuzaamuko wakati waggulu naye ng'omumwa gwa tanka kiba kizibu okuyimirira straight nga gwesimbye nti gwesimbye ng'omuti gw'amasannyalaze tekubira ku eyo ango ekubira ku 60 degrees okusingira ddala. Era wano tulaba Brigadier General Scoffman, Director wa Project Convergence 20 era nga Director wa Next Generation Combat Vehicle Cross Functional Team ali mu kuzeekenneenya wano mu nkola y'emu nga tuyingidde omwezi gw'okuna 2020 Ukraine eno ekika kya tanka yaabwe enkola T-84 era nayo yalabibwa ku satellite images nga eri ku military front lines mu nkola bweti ekiraga nti abasajja bano abarasha batandise okutwalanga abasajja Abamerika ebyokulwanyisa by'abarasha kati batutte bingi ebiwerako kutunula bikuba bitya bikola bitya ng'ekiringa abalinga abeetegekeddwa okumanya singa wabaawo olutalo kuba Russia eno yesinga tanka ennyingi mu nsi kati ezo T-84 zezimu kuziri upgraded baza upgradinga ne bapuna T-92 T-90 main battle tanks wetugenda on the battle of tanks abasajja bano bali mu kwekenneenya zikuba zitya ziriko satellite ne ladder kuzisomera bali mu kuzekenneenya zegerezaako era nga plan eno eri mu nkola eyandibadde eya NATO ne tutakomaawo amagye ga Amerika gasitudde ennyonyi zaago ne gasindika emotoka ennwanyi empya mu mawanga aga Europe era nga bamaze okulangirira basindise cavalry empya second cavalry regiment bamaze dda okufuna emotoka eziyitibwa JLTV motoka za magye bwetwogerera kati twamaze dda okulaba nga ziyingira mu Europe aba second cavalry regiment bamaze dda okuzifuna JLTV bazise joint light tactical vehicles zimaze otuuka ku Rose Barracks mu ggwanga erya Germany ezo nno muganda wange mpya modo mpya tugenda kuzitegeera zikola zitya zigenda kudda mu bifo bya high mobility multipurpose wheeled vehicles. Okay, aboti yawo kiki kyaba ayogerako bwayogeraku mu kiko ekyo awo mba maze okwogera ku motoka mwe najje mumanyi gye muyita Humvee emamba eyo Humvee ziri ebombo wano zalema za bbeeyi amafuta gezinywa Humvee va ku hama eba y'abantu ba bulijjo ey'amalala naye we tugamba Humvee eba high mobility multipurpose wheeled vehicle era nga United States yezikola bazingiza mu service okuva 1983 buli emu unit cost emu ya $25,000 mu 12,000 $25,000 mu 12,000 eja dola buli emu kwezo wejiba $10,000 ezo milioni 3.6 $2,000 milioni 3.7 no milioni 720
then tekako ziri eri 10 emotoka emu eri mu kawumbi Humvee eyemu eri mu kawumbi ezo tetwerabira bazimbayo emitwalo 28 mu 1000 mitwalo 28 mu 1000 zi Humvee ez'amagye ez'enjawulo weba kufuluka pasite ebenywa gallons 25 liters 95 naye ezinywa mangu kuba weba edduka ku maximum gross wetuje Kenenya ngedduka miles 5 buli saawa oba ze kilometers 89 buli saawa ezo hama zitumanyi hama ez'amagye eyebeera n'endabirwamu enjasemu wakati ezo baba bazitaddeko enhancement armament carriers emabbali kati bamaze okubakyusiza babaletedde joint light tactical vehicle tugenda kuzekenenya mu maaso awo papasezi zaazo na biki ebirala byetuli mu kwekenenya era nga zino zijja kudda mu kifo kya hama era zibeere nga zino zenyini ziwa abasajja abo aba second cavalry regiment improved armor era nga zina engine z'amaanyi n'obuwangazi ziwangalira ddala eno family ya motoka ezina great payload era programu eno ezizimba baji approvinga mu 26 bwe tulaba aba Oshkosh Defenses emotoka yabwe eno mpya eya joint light tactical vehicle eri designed okubeera mu battlefields ezijja mu maaso era nga bataddeko configurations ez'enjawulo okutuukirira standard ez'okulwana mu ntalo zebayitabo fighters evolving mission requirements era nga offerings okubanga zezokka emotoka ezirina kyetwandise light tactical vehicle tezizitowa ate nga nwanyi zirina protection zirina off-road mobility engeri gyezisobola otambula nga ziri off the road engeri gyezikwasaganya network fire power options tukubira watusukasukawa maneuver ne convert information yonna ew'okuntalo ne bamufuna okusinzira ku magye emotoka zino zigenda kudda mu kifo kya Hummer oba Humvee ez'amagye ze bayita Humvee okwetoloola department eya defense yonna mu America kati ezo Humvee ojja kuwulira nga baziguza amawanga amalala agazeetaago zigula kuba bo kati bazikooye era zino zi joint light tactical vehicle ziri equipped ne technology ow'okuntikko asingo wa Humvee era nga zino ziri reliable nyango ku maintaininga nga muli mwenyini on board kuba zina on board diagnostics ena computer ejiraga efudde wano yetaaga kukanika wano kugira si yakutegeerera okwate ku mipiira ate kwata ku spark plug nedda etambula ku busozi bwonna all terrain kyetuli mu kwogerako emipiira gya tanka giringa gya tanka wadde gyetoloola bagitaddeko ogujegero ogwo era zino zirina ne link ekutegeeza kubiri current ne future tactical data nets zonna muba mufuna information bulambulukufu we mubanga muzikozesa zino zenyini era nga waliwo ebika bibiri ebyenjawulo ebyemotoka zino za joint light tactical vehicle bayina eye entebe enya neya 2-seater era nga ziri designed kutuukiriza kuwaba occupants abazibaamu obukuumi obutakubwa mines land mines n'okuba kuuma singa baba bagudde mu ambush era emotoka zino empya zo at least ebitundu 2-3 mpewufukoko okusinga kuhama etegeeza bwano zidduka ku speed eyiri ku busozi obw'enjawulo era n'amafuta tezinywa nnyo ndi mu kubwetegereza wano era wozekenenya nga tuyingira 2 December aba Oshkosh Defense balangirira nti bamaze okupulesinga order ey'okubiri enene eya Oshkosh Defense nga bagala emotoka ezo ku diru gye bakola eya contract egendera ddala mu bukadde $911 obwa dola okusobola okuba
emotoka ezo bwe zityo basobola okuba nga bakola ki nga bazifuna joint light tactical vehicle zigenda kudda mu mirimo ejahama zibadde nga zikola era kati bamaze dogiteekawo kaweefube bamaze dogirangirira motoka zino batandika design 25 paka 2015 unity cost tuli mu kwogera kati ku bbeeyi unity cost eba ya sente meka buli emu ya $46,015 mu 127 dola ze nsimbi z'olina okusasula $46,015 wano we tuli mu kwogera sente ze tuli mu kwogera zikwata mu buwumbi 2 obwa dola obwa Uganda plus emotoka emu kwezityo ze bali mu kufulumya era nga tusuubira ze ba ordaringa zina kuba $1,837 ze zakazimbibwa sofa era Abamerika bokka be bazirina zaabwe. Eno esobola yo okudduka miles 7 buli ssaawa ze kilometers 110 buli ssaawa eba esinga ku Hamuvi kuba Hamuvi edduka buli ssaawa miles 5.5 oba ze kilometers 8.9 buli ssaawa. Eno eba egisingako okudduka engine balina ziri ze bayita Gale Banks engineering eza GM Duramax nkambwe eyina ebikopo 10 ze muyita V8 V10 ebikopo 10 byebe erina singa eba esumulukuse. It's a high mobility multipurpose wheeled vehicle hamakati baba bagisuddewo baba batandise kufuna zino mpya ku busobozi bwazo era nga tulaba banji aba Boeing, Textron, General Dynamics, aba Force Protection Incorporation, Bayer System, Northrop Grumman, Lockheed Martin balina okukola ebyokulwanisa ebifittingibwako okwo ze balina oteekako land and armaments eza Global Tactical System bateekeko ze bayita Alcoa Defense ne JW nkugambye batadde kuno ebyokwerinda ku bimotoka buno mulimu akatwala 2 n'akatwala abangi akatwala 4 n'akatwala 2 ebyo byonna era nga emabega eno sebo bataddeyo zetwandise Shorad launchers esobola okuguka emabega nesitula nekasuka Shorad missiles emabega bagitaddeko ne missile weba egenda ku field eba ekuba. So zino ziri mu program gye bayita eya FTTS oba gye bayita Future Tactical Tracker Systems program bamaze dde okugizimba era nga nsufu tujja kuba tuziraba abasajja bano nga bazigaba already zamaze dde otuuka mu barracks mu Germany era nga munda eyo yennyini mu ggwanga erya Germany America gyesobodde okuba nga etuuka oba nga eteeka kyetwandiise ebyokulwanisa w'ebiti. Joe Biden pulaani z'okugjayo amagye ga America mu Germany era yazisazizaamu emotoka zino we zituukidde. Pulaani azisazizaamu Trump nga we yali alangiridde magye gonna kuvaayo mu Germany agasinga. Biden agambye no plan ezakolebwa okujja amagye ga America 1,120 mu Germany nze sigenda zikola era balina kusooka kola review ey'okudeployinga amagye ga America worldwide ebeere nga ekolebwa kyokka yandibadde nga eraga amagye gonna galina okuba nga gali waka okusinziira ku commander in chief omukadde Donald Trump yalagira gabeere gonna nga gali waka wetutuukira mu Feb amagye gonna nga gali waka. Naye omukulu avuddeyo n'ategeeza ku speech wansi ng'ayogera eri State of Department. Joe Biden yagambye tewagenda kuba withdraw era emabega General Todd Walters akulembera United States European Command already yali alangiridde nti plans
bajja sokka baziyimirizeemu ez'okugjayo amagye. Omwezi ogw'omukaaga Trump yalangirira okujja amagye ga America mu Germany. Ezimu ku ezo ensonga ze yawa yali nti bapatana ba NATO spending yaabwe mu NATO eri tulo America gye baleka nemenyeka mu kuteekamu ssente zonna be basinga okuspendinga. Ne ku lw'ensonga eyo kimu kyakusatu ku basirikale 3,600 abali mu Germany mu kaseera ako basobola okubanga balina okudda ewaka mu United States of America era oba batekebwe ku mawanga amalala aga NATO. Kati ekyokubanga amagye gano ga withdrawinga kyandibadde ki affectinga locations 3 naddala mu bitundu ebimu ng'ebya Baden, ekifo ekiyitibwa Baden-Württemberg, ekitundu nga Bavaria ne mu Rhinelands Palatinate ezo zandibadde mu buzibu kuba ku withdrawinga kw'amagye kuno kwali prevented mu biseera bya Trump mu yafesi kubanga waliwo amateeka agaliwo package za defense spending laws agayisibwa nga gali against okwagala kwa President Donald Trump era nga ye yali afa amagye gabeere nga gakomezebwawo. Naye Biden yagambye tegagenda kuvaayo mu ggwanga lya Germany kuba kati tulina okudiringa n'ensonga ez'eggwanga eriyitiddwa erya Russia eryo lyetaaga okuba nga likwasaganyisibwa. So ku lw'enkola eyo tekijja kwetaaga kubanga tu withdrawinga we cannot. Era mu kaseera ako ke kamu kennyini nga Abamerika bamaze okuteekayo emmotoka zaabwe empya ezo ze tulabye mu bitundu w'ebityo, tuli mu kulaba NATO ewamu, tuli mu kwekenneenya abasajja bano abayitiddwa aba NATO ne United States of America. Air Forces zaabwe zamaze dda okwenyiga mu kwegezaamu okw'amaanyi mu European Union oba mawanga aga Europe. Benyize mu kiyitibwa Air and Missile Defense Exercises phase esoose ey'okwegezaamu kwa NATO gye bayita Steadfast Armor 2021 oba giyite Start 2021. Steadfast Armor 2021 emaze okutandika era nga Start 21 oba Steadfast Armor okwegezaamu okwo okwennyonyi z'Abamerika ne Air Force za NATO mu bitundu ebyokuba nga bateekawo European Air and Missile Defense Exercise ezo za Start ku kwegezaamu okuli main okwa NATO mwe bali hasingira nga bali hasinga kye bayita BMD. We bagamba BMD tuba tutegeeza Ballistic Missile Defense Missions, okwegezaamu okwewada singa babakasukidde ballistic missile bagenda kuba bakikwasaganya batya, era nga kino bakikola ku operation eya tactical levels obukodyo obw'okuntikko okwolesa kino kizze mu bbanga tukikuba tutya, kino tukikwasaganya tutya, ennyonyi ezingira mu airspace yaffe tuziscrappingira tutya jets ne tubeera nga tuzigoba okuzijjawo mu nkola ey'amangu oba ku speed eya yiriyiri. Kikolebwa kitya mu nkola bwetyo? Ebyo byonna bikolebwa mu kwegezaamu bwe kutyo, era n'okubanga bakozesa pulaani eziriwo enkadde bongeramu bukodo butya era n'engeri procedures ezeetaagisa okuteekawo scenario singa baba balumbye amawanga ga NATO esobola ku defending etya amawanga ga European Union amatwale ewamu n'amagye. Kwegezaamu kuba kwa nnaku 2 twatandise dda, era nga kuno bapasonels bonna basoja essira baliteeka mu kukolagana ewamu naddala ne headquarters eza NATO neza United States of America, bases zaabwe zonna ezeetoolodde Europe babeera bakwasaganya nazo nga bawuliziganya ne bapulaninga n'oku-executinga mission eza NATO ballistic missile defense missions okulaba nga tebasobola kukubibwa ballistic missile naddala nga zikubiddwa ebweru nga ziva mu bitundu ebyebweru okuyingira mu Euro Atlantic areas. Era nga wano okusinziira ku Brigadier General Andrew Hassan ono nga Brigadier General Andrew Hansen ono Deputy Chief of Staff wa Operations za Allied Air Command mu NATO agamba tiimu zina okufuna okutegeera kaweefubu ono gwe tuliko, era kasita bamala okutegeera ekigendererwa balina okudemonstratinga okulaga obusobozi bwaffe engeri gye tusobola okureactinga
singa wabaawo entiisa ezifulumye ebweru wa Euro Atlantic area tulina zikwasaganya tutya. Era Brigadier General Andrew Hannison kugambye Deputy Chief of Staff oba Deputy Chief of Staff Operations owa Allied Air Command mu NATO n'ategeeza nti wano okwegezaamu kuno okwa NATO ballistic missile defense missions kucontributinga eri NATO nga tuyingira mu kye tuyita integrated air and missile defense. Okwegezaamu kuno nga ffenna twegasse wamu okudefendinga obwengula bwaffe. Exercise zino zigezesa pulaani zaffe ze tulina, procedure ze tulina okugoberera, tukirabe nti ddala tuli beetegefu okuderivalinga ekikwekweto ekiri coordinated ffenna ewamu, ate nga tukoze collective defense ffenna nga twegasse nga omukago. Mu 2021 okwegezaamu kuno kuli mu kukolebwa ne conjunction n'amawanga ga NATO era nga kwakulaga readiness ya NATO ne national forces mu biseera ebya pandemic eya COVID-19 era n'okulaga obusobozi bwa Allied Air Commands okubanga basobola okuderivalinga mu biseera bino ebiri vital. Era wano okusinziira ku Vice Admiral oba Admiral Gene Black oba Gene Black, Vice Admiral Gene Black, ono commander owa strike for NATO, bajita strike force NATO nebo bajita strike for NATO, era nga commander owa US 60th Fleet avuddeyo n'ategeeza okubanga tu integrating ne tugatta command eza NATO na America ewamu n'okubanga tu yongera okuimprovinga mu kucommandinga ne control systems n'engeri gye tu advancinga okulaga obusobozi bwaffe n'okubanga NATO esobola okubanga yeewogomwako effectiveness ya NATO okubanga ekola okuteekawo shield eya ballistic missile. N'agamba enkola eno ya START 21 eteekalaama ku milestone ey'okuntikko mu kaweefube bw'okweyongera okwa America okutambulira ku approach eya missile defense programs mu mawanga ga NATO. Approach eyo gye bayita European Phased Adaptive Approach and NATO Missile Defense Program. European Phased Adaptive Approach and NATO Missile Defense Program. Enkola eya America gyetulumuliramu amawanga ga Europe ku phase ey'okwadaptinga enkola ey'okuteekawo program eba defendinga mu kubwa missile ez'enjawulo. Era nga START 21 kwegezaamu okukolebwa buli mwaka NATO ngekukola okushokesinga engeri gye bafusingamu sensa zaabwe, systems oba weapon systems, operators capability, basobola busobozi babulina butya ba operator okutuukiriza ku mutindo oguliwo n'ebiseera ebijja ebyentiisa singa zisobola okudevelopinga mu arena eno erimu okuba nga yeetaaga okubanga bakateiringa oba okubanga amawanga ga NATO getaaga okubako ne kyegakozesa ekiri joined ewamu mu mbeera bwetyo. Era tetujja kwerabira NATO eno yennyini emaze okuimplementinga kye bayita counter terrorism reference curriculum mu ggwanga erya UK. aba deep mu NATO, deep ntegeeza defense education enhancement program academy emaze okuteekawo offer ku ba students aba National Defense University eya Ukraine. Babatereddewo program project curriculum ya wiki 2 efocusinga ku international security. Era course eno NATO egitaddewo nga yakulwanisa its a counter terrorism reference curriculum ewa overview ku ideologies ez'abaterroristi, motivations bigendererwa ki, bukodyo buki ekimu, era newamu ne counter terrorism practices. Course zino ziyamba ba participants abazenyezemu okukuza okufuna amagezi ne skills ezeetaaga okutegeera terrorism n'okulwanisa obutujju. Omuntu asobola okubeera successful nga anticipatinga oba n'okumanya nti threat eyinza okubanga etuukawo mu nkola bweti.
bamaze ddo giteekawo mu Kiev deep tiimu y'abantu 16 okuva mu NATO batandise ogenda mu ggwanga erya Ukraine okusomesa ekiraga nti Ukraine ambitions zaayo ez'okuyingira mu NATO zitandise okuba nga zengeredde munnange ate nga Russia ensonga ezo tezaagala kubanga zituukirira era mu mbeera y'emu bwe twekenneenya ku United States of America nga tutunulira United States of America bw'olaba wano katwekenenye ku kimanyikiddwa nga Air Force One ennyonyi eno mu ggwanga erya United States of America nnyonyi esitula mu kulembeze wa America tebamala simanyi lwaki ennyonyi eyo tebamala gagizungirako oba tomala gagigendako si buli omu nti akkirizibwa okuba nga agigendako ekika ekya Air Force One ze zimu ku nnyonyi ezikuumibwa ennyo mu ggwanga erya United States of America ennyonyi ezo ziri bbiri ziri modified kika kya Boeing 747-200B ze zikola ng'ennyonyi ezisitula bapulezidenti ba America mu kutambula kwabwe era nga ennyonyi ezo zinkugambye ziri bbiri zisobozesa commander in chief owa America okucommunicatinga n'ebitongole bya gavumenti ya America ewamu n'amagye nga akozesa satellite communication singa wabaawo obwetaavu kati aba Air Force ya United States of America bali mu kutunula mu kizibu kati ekyekikolwa ekyabaddewo ku Joint Base Andrews tuli mu kwogera ku Joint Base Andrews ennyonyi zino we zibeera we zirina okulandinga era we zibeera wennyini awo ku base tebamala gavaawo esangibwa mu Prince George's County mu Maryland era eyo eri wansi wa jurisdiction Joint Base Andrews eri wansi wa jurisdictions eza United States Air Force eya 316th oba eya 316 wing aba Air Force District of Washington base baji establishinga mu 2009 mu biseera ebya Andrews Air Force Base ne Naval Air Facility Washington bwe babimaginga ne babigatta era nga base eyo bagituuma wansi w'erinnya ya Lieutenant General Frank Maxwell Andrews yaliwo kuva mu 1884 paka 1943 yali commanding general owa United States Armed Forces mu European Theatre of Operations mu sematalo owokubiri European Theatre of Operations yali ya United States of America era nga yali evunaanyizibwa okudirectinga operations z'amagye ga America okuyita mu European World mu sematalo owokubiri okuva mu 1942 paka 1945 era be bali ba commandinga Army Ground Forces kati erinnya eryo mukulu mwe basobola okubanga bakola ki nga bali bulula ekisaawe kino Air Force One kwe zibeera Air Force One Boeing VC-25A President yawo kwasimbulira bwe zibeera kati nno amagye gali mu kunoonyereza wabaddewo omuntu ataategerekeddwa eyasalimbidde ku kisaawe kuno okubeera Air Force One tekukkirizibwako muntu mulala kasita etuukawo President n'avaako ne bapilot mwenna ekisaawe kisigala kikalu yazungidde ku military base eno operating fleet eno ya Air Force One President America ennyonyi ezimusitula we zibeera era nga a spokesperson wa base avuddeyo n'ategeeza avuddeyo ajogerera agambye waliwo abatakkiriziddwa basekinoomu naddala abamu ku abo basekinoomu
yasobodde okufuna omwaganyo okuyingira ku Joint Base Andrews. Ekikolwa kino tuli kukikolako investigations era nga ba Air Force Office of Special Investigations bebali mu kunoonyereza ku nkola eno eyalwaki ekisaabwe wano Air Force One wezibeera omuntu yasobodde okulumbawo. Era nga office eya Special Investigations teyavuddeyo kututegeeza bulambulukufu naddala ku ani era yakukusaavaawa biki bye yalazeeko. Era wano tebatutegeezezza oba ennyonyi zino zi Air Force One ayina ze yatuuseeko mu bikolwa bwebiti kuba kiba kyakweraliikirira omuntu okwakisesinga ennyonyi za pulezidenti wa Amerika mu kaseera kano bwe kati nga tomanya bayinza okugitega mu nkola bwetyo oba okubaako ebizibu ebikolebwako ne tulaba pulezidenti wa Amerika nga balukira mu bwengula. Bwe twogerera kika kya zino Air Force One ziri bbiri bazimodifyinga zi Boeing 747-200B eyo era gye bayita Boeing VC-25A era zikolanga Air Force One. Ennyonyi zino ziri modified okutuuka ku security kyetuyita high security standards, emitendere egy'ebyokwerinda egy'oku ntikko, era nga bazifitingako ebyempulisiganya ebiri advanced okusobozesa commander in chief oba president ebiseera byonna okuba nga ali on the line ne ba officials b'amagye ga America era bali mu Pentagon, White House n'abamagye ku ground. Mu 2015 aba United States Air Force balangirira nti zino zi VC-25A zijja kubeera repressed ne gye bagenda modifyinga Boeing 747-8 era nga kiraga nti maintenance ey'ennyonyi eziriwo etandise okufuuka nga teri effective. Era mu kwongerako oba Air Force ne balangirira mu 2020 nti bajja kuba nga basayininga era basayininga contract ey'okumanufacturinga empya ezijja okuba nga zikozesebwa nga Air Force One. Muganda wange wendaba design empya gye bali mu kuzimba eya Air Force One bw'ogitunulira zijja kuba nga kawundo. Boeing 747 zijja kuba supersonic aircraft nga ziringa fighter jets, si zino eza cargo. Eno ze bagala ozimba zijja kuba nga fighter jets ezijja okuba nga zikozesebwa mu biseera ebyo. Naye nga Air Force One nagamba zina kodi nyingi era ebiseera ebisinga bamanyi ogiyita Phoenix. Kasita owulira nga bagiyita Phoenix omanyi Air Force aba Secret Service be bagiyita erinnya eryo. Era nga kigambo ekyo kya nnyonyi bagimodifyingira President wa America strictly era nga kabonero ka bukulembeze obwa United States of America. Era nga kino kyajja oluvannyuma lwa Boeing 314 Dixie Clipper flight eyakozesebwa mu 1943 ba officials aba United States Army Air Force we basobola okuba nga bali concerned ku commercial airlines olwaki ze zitambuza president. Kati ne bafulumya C-87 Liberator Express nebera reconfigured eberenga ekozesebwa ne bagidedicating okubanga ejja kukozesebwa nga etambuza president wa America era kwe kugiyitanga Gateway 2. We basoka ogiyita Gateway 2 nga bakazireeta ezo ennyonyi ezitula president wa America, naye aba Secret Service ne bagigaana olwa safety records zaayo. Kati ne bafuna C-54 Skymaster nebeera nga ye ya converting bokozesebwa president. Tuli mu biseera nga bali mu zireeta, tuli myaka gya 1943 era ne bagiyita Sacred Cow nga tebanagiyita Air Force One. Nkugambye basooka giyita Gateway 2 ne baddamu ne bagiyita Sacred Cow era nesitula President Franklin D. Roosevelt okumutwala mweri conference yali eyitibwa Yalta Conference eyaliwo mu February 1945. Yalta Conference yemanyikiddwa nga the Crimea Conference gye bayita codename Agronat. Olukiiko olwo lwaliwo nga 4 February paka nga 11 February 1945. Yali meeting ya Sematalo owokubiri ngekulemberwa ba heads of states okuva United States of America, UK ne Soviet Union okudiscussinga ku reorganization eya Germany
oluvannyuma lw'okugjawo abanazi. Kati eyo ennyonyi eyo we yasooka okutwala President Franklin D. Roosevelt oba muyite Franklin Delano Roosevelt ono ebiseera gwe bayita FDR President owasatu mu abiri owa Amerika okuva 1933 paka 1945 yafiira ku bukulembeze. Kati kwe kumusitula ennyonyi eyo n'emutwala era emyaka emirala ebiri ennyonyi eyo eyitibwa Sacred Cow nesitulanga President Harry S. Truman. Kati Air Force One kolusigine kya eyo ogiyita Air Force One kyatondebwawo mu 1953 oluvannyuma lw'aba Lockheed Constellation kika ky'ennyonyi eyitibwa Constellation Lockheed oba gye bayita Connie batuuka ne bagituuma Columbine 2 kika kya Lockheed Constellation. It was a propeller driven 4-engine airliner yazimbibwa Lockheed Corporation masekati ga 1943 paka 1952 mu bitundu ebya Burbank oba Burbank California. Bazimba 856. Kati mu 1953 erinnya erya Air Force One balireeta naye basoka kugiyita kika ekyo kya Lockheed Constellation basoka giyita Columbine 2 eyo yennyonyi eyafuuka eya Air Force One kolusigine ekyo giyita erinnya eryo kubanga akaseera ako yali esitudde President Dwight D. Eisenhower Dwight David Ike Eisenhower President owasatu mu abana mu Amerika we yali eyingira mu same space oba air space ewamu n'ennyonyi ezitambula ku nkola eya commercial nga zikozesa flight number yemu era erinnya eryo erya Air Force One netandika ofuuka code ne baddamu ne bagiyitako Columbine 3 mu nkola bwekyo nga baleeseewo ennyonyi endala ne baleeta Boeing 707 mu 1960 ne 1970. Kati okuva 1990 fleet y'ennyonyi za President mubaddemu ezo zi Boeing 2 zi Boeing VC-25A era nga muno zibadde 2 nga mwe muli n'eno Boeing 747-20B eri highly customized era nga President aba Air Force balangira wabeewo Boeing endala 2 eza 747-8 nazo zibeere nga zigenda kukola nga next Air Force Ones ezijja. So ba President yadde obunyonyi bwe balinnyako tetujja kwerabira President Theodore Roosevelt Jr. President owa 2006 nga October 11 1910 yafuuka President asooka wa America okusaabalira mu nnyonyi. It was an early zetwita right flyer okuva mu airfield eyitibwa Conroe Field kumpi ne St. Louis, Missouri. Tukyagendera ddala mu maaso n'ensonga zino tulina okugendako mu ggwanga erya Bama oba erya Mayanima tubeere nga tulyekenneenya ensonga ezasobodde okugwayo ate ndaba wano n'ensonga z'eggwanga erya Take zonna tulina okuzikwasaganya ndowooza tuziyite mu malasoni kuba tulaba tulina ebibuuzo bingi wano bye twetaaga okuba nga tuddamu. Ndaba message buli kaseera zisuula busuuzi ziwooninga buwooninzi zigendako bugenzi ekiraga ebibuuzo byammwe bingi. Njagenda mu ggwanga eriyitiddwa eggwanga erya Take ewa President Recep Tayyip Erdogan naye nga sinagendayo bano ba Chaps Plumbing Service Uganda bali mu Fort Portal City badiringa mu bya plumbing byonna sanitary installations ezikwasaganya plumbing pipe laying gutter fixing tanker raising ne maintenance wamu ne renovation basupplyinga material eno wa plumbing era bagambe ordaringa tap ey'emitwalo 2 ofuna installation ya bwerere ku besimu nga wetaaga bya plumbing ku besimu ku 0785 743 07 oba 0753 87 45 Nyayika Hotel ekutegeeza Valentine eri kumpi era balina entegeka
ennungi eyiyo era nga balina package za mirundi esatu. Package esooka ya kusulawo kuva ku Lwakutaano paka ku Sunday era nga mwezo olondamu era bu package busatu mwezo mweyo ey'ennaku esatu bw'oba osasula deluxe ojja kulabirirwa ku nsimbi za kakadde kamu n'emitwalo 38. Owa executive ajja sasula akadde kamu n'emitwalo 53. Owa business suit ajja kusasula akadde kamu n'emitwalo 98. Eyo package eyo ya kuva ku Friday paka ku Sunday. Then package ey'okubiri ya nights 2 kuva ku Saturday paka ku Sunday ojja kusasula deluxe akadde kamu n'emitwalo 2. Bw'osasula executive kajja kuba kakadde kamu n'emitwalo 12. Business suit ejja kuba yakakadde kamu n'emitwalo 42. Then balina package ey'olunaku olumu eya night ya Sunday. Deluxe ojja sasula emitwalo 52. Executive osasula emitwalo 57. Business suit gibe emitwalo 72. Era ng'okwo kuliko ebyokwebaka byonna, ebitanda ebisukulumu n'ebyokunywa ebyokulya breakfast naddala ebyekyemisana mu nkola yonna. Era nga lumu bazidikoletinze bulungi okutuukiriza olunaku olwa Valentine. Era kuno kwe kuli ne trip kwebyo byonna ejj'okubanga ekukolebwako gwe n'omwagalwawo mutambule okugenda ku Semuliki National Park mufune nature walk naddala mu paaka eyo mukyalire hot springs eza Sempaya. Ebyo bijja bawo nga 13 February luliba lwa 6. Ne bagamba yiga ebisingira ddala ku lusozi olwa Lwenzori luno ne Western Rift Valley kubanga bagayidi be bayina ba professional. Kati ku Sunday lwennyini Valentine bayina table dot dinner. Kuno kujja kubako acoustic band, kujja kubako Miss Valentine Pijant, abantu bajja kuba boolesa emisono wano. Era nga kuno ojja kuweebwa glass 2 eza wine n'ekimuli ekyalooza. Kati gwe kimanye nti buli Sunday zonna baba ne family day out. Era nga ebaako Sunday curry buffet eba ya mitwalo 4 n'ekitundu ne soft drinks na acoustic band. Combos ez'abaana kuwuga, bouncing castle, trampoline, bichi byonna, chicken burger, pizza byonna ojja kubisangayo eno ne accommodation ebwamu ne conference rooms wano okunyayika. Tugenze mu ggwanga eritiddwa eggwanga erya Turkey era nga likulemberwa Recep Tayyip Erdogan ye president waalyo. Era eggwanga lino libalibwamu abantu obukadde 83 n'emitwalo 15. Era nga Fauti Okatye ye vice president, Mustafa Senitop ye assembly speaker mu ggwanga eritiddwa erya Butuluki. Katugayitemu buyisi ndoza mu marathoni tubeere nga twekenneenya. Bungereza evuddeyo n'ekola entondo etambulira ku nkola z'Abamerika. Egambye tegenda kuguza Turkey aircraft carrier. Turkey badde yateekayo ensimbi ng'eyagala kusitula meeri luva okwaya eyo esitula ennyonyi mu mayanja, esitula ennyonyi z'amagye. Bungereza egambye tegenda gibaguza kuba Turkey yali yakkiriziganyako ne gavumenti ya Bungereza babeere nga bagula empya oba kwezi ezikozeko ku aircraft carrier. Enjogerezeganya ezo zaali zirina we zituuse naye oluvannyuma lw'abasajja bano okwagala ofuna S400 Bungereza etambulira ku nsonga z'Abamerika naffe tetujja kubaguza. Kyokka badde baagala ezo tuzita Queen Elizabeth class aircraft carrier. Gavumenti ya Bungereza kati egaanye. Okusinziira mu mbeera eyo bateekawo offer ng'Abangereza nga bagala kutunda aircraft carrier design, nga bagala kutunda design oba ba providing technical assistance singa wabawo okuzimba eryato bweriti mu ggwanga erya Turkey. Wabula oluvannyuma lw'akaseera okuyitawo gavumenti ya Bungereza ng'eraba Turkey etandise okukubya NATO omutwe. Basazeewo okugamba nedda tetugenda kukola ki kugibaguza. Kati ne Turkey gamba okay, kale tujja kuzimbamu eyaffe mu kifo ky'okugula eyo. Ministry eya International Trade mu Bungereza evuddeyo okugaana okubaako confirminga results zino ku mbeera bweti. Era ng'ajogerera avuddeyo n'agamba nga close ally waffe mu NATO Bungereza ne Turkey balina akaseera akawanvu era ak'amaanyi okubanga babadde bakwatagana amawanga gano abiri naddala mu byokwerinda ng'era basinzira ku cooperation no collaboratinga.
era nagamba Bungereza ne Turkey balina okudiscussinga ng'okubadde nga kubeerawo naddala ku nsonga ezikwatagana ku bya defense n'ebyokwerinda era tetukomenti nga kawonvu nakagakko ebyo bye tuba twesezza oba bye tuba twogeddeko. President Recep Tayyip Erdogan emabega yayogera ku nsonga ezimu ezigamba nti eggwanga lyaffe nga Turkey nga President Recep wayogera nti lyetaaga projekiti empya eza Navy era nga ezimu ku ezo katulina okwezimbira aircraft carrier eyaffe era wano stressing nti aircraft carrier erina okuba nga redesigned ebeere manufactured mu ggwanga lye kijja kuelevatinga eggwanga erya Turkey okutuuka mu liigi y'ababinywera abakwasaganya entalo ez'oku Navy ne Navy yaabwe ejja kuba ku ntikko. Erdogan agamba Turkey planning okuproducinga aircraft carrier yaayo bino yatandika obyogera mu 2017 era ng'agamba by 2022 Turkey erina okuba nga eachievinze independence okuva ku kampuni ez'abaforena mu military industry bajja kwezimbira aircraft carrier eyaabwe era ng'ekigendererwa kyakufuuka bamu ku bakulembeze mu kuzimba amaato era ng'okuzimba gagasitula ennyonyi tekirina kuba kyabugwira eri mu bo balina okugazimba nga bwe kyetaagisa era nga tulaba mu nkola y'emu bwetyo jukira bo bafuna S400 kwe kutandika obateekako sanction. India etandise okukwata ekkubo lyerimu kubanga twalabye ba expert India yasindise abasirikale baayo okutraininga engeri y'okozesa S400 mu ggwanga erya Russia bazitraininge then ziryoke zikomewo era bali redo zirisivinga wali eri Capitol Hill America eri mu kuprogramminga nakutegeka sanctions meka ezijja okwetaaga okuteeka ku India wekinaba kyetaaga kuba nayo efunye S400 jukira ate India eyo balina gyetaaga we banaaba banaalumba mu Myanmar mu Burma bases ezo bazeetaaga kuba China nga tenaggalawo eri mu kuzimba bases awo kasita ekitwala kaba kaweddemu kati awo olina okumuteekako sanctions ng'obala nettaka omwetaaga mu kaseera ke kamu Turkey etestinze long range anti-ship missile oba missile ezikuba amaato naye nga zikasukira mu range mpanvu era nga eno bagitestinze mu Black Sea gye bakayanira gye twakalaba emmeri z'Abamerika nga Abarasha bazigobayo n'ennyonyi zaabwe mundaawo era ekyokulwanisa kino kifulumiziddwa aba Rocket Sun missile erina range esukulumira ddala mu kilometers 200 ezo ze miles 120 okutestinga kwamaze okukolebwa mu bitundu ebya Sinop ku Black Sea ezo ziri kilometers 600 buvanjuba ng'ovudde ku kibuga ekya Istanbul era wano miso zino ezizimbiddwa ewaka mu ggwanga erya Turkey jijja kuteeka entiisa mu balabe ba Turkey era nga komanda wa Navy ayitibwa Admiral Adnan Ozebol yamaze okutegeeza ensonga zino nga yekennenyeza tests zino nga zimaze okukolebwa. Turkey eno eyonoonye ensimbi n'ensimbi biliyoni ne biliyoni eza dola nge-upgradinga n'ogaziya nave yaabwe n'amagye gaabwe mu myaka egiyiseewo mu biseera Recep Tayyip Erdogan president we yatandika okukyusa eggwanga lye libeere nga ayagala liridinga mu Mediterranean amawanga agali ku Mediterranean Sea nga lye lisingamu amaanyi era ng'omukwano gwa Turkey masekati g'amawanga ag'oku muliraano ewali Egypt n'eggwanga erya Greece enkwasaganya yasebengerera dda mu myaka egiyiseewo mu biseera Greece we yateeka amaato gaayo ne nave yaayo ku alert mu 2020 oluvannyuma lwa Turkey okusindika eryato eriri mu ku exploringa erisima hydrocarbons eriyitibwa Urek. Kati missile tests zino kubanga ziri successful missile ya destroying the target gye bagikasusiddeko okuba naddala we bagikasuse ng'eva ku lyato ly'amagye Covert emanyikiddwa nga TCG Kinalianda era nga wano Ismail Demia akulembera Presidency of Defense Industry mu ggwanga erya Turkey yamaze dda okwekenneenya era nga ba Rocket Sun bategeeza Atakama yemu ku long range surface to surface precision strike anti-ship missile esobola okubanga egattibwako neteekebwa ku maato agakola patrol neteekebwa ku frigates ewamu ne Covert era nga esuubirizibwa okureplacinga okudda mu bigere byaziri zi Harpoon ez'Abamerika
zibakola zetulaba ezigenda mu South Korea oba ezigenda mu mawanga nga eggwanga erya South Korea lizirina, era tulaba ne Taiwan eyagala kubanga ekolaki nga ezigula miso bwe zityo eziyitiddwa ng'eza Harpoon. Gavumenti ya Turkey egambye yo emaze okwezimbira ebyayo era mu nkola zonna aircraft carrier bajja kuzimba eyaabwe wekijja nti Bungereza eganye okubaguza olw'okuba nti ba identifyinga ezandimanyikiddwa nga sanctions ezateekebwawo olw'oggula zi S400 ogula S400 mu ggwanga lino. Mu ggwanga lino eritiddwa eggwanga erya Turkey. Ne ku lw'ensonga eyo ngenda kuba nnyingira mu ggwanga erya Bama mbeere nga njekenneenya olumala yes tugenda kutandikira mu ggwanga erya Bama olulimala tulyoke tugende ewalala. Katuyingire mu Mayanima oba tuyingire eyo gye tujja okuyita Bama, naye katugende mu Mayanima tubeere nga twekeneenyaayo amagye nga we gasobodde okutekinga over development ezo tulina kuzisuula, tulina okuba nga twekenneenya. Tuli mu ggwanga eriyitiddwa erya Bama, ekibuga ekikulu kimyanyikiddwa nga Nayapindwa wabula Yangon kye kibuga ekisinga obunene mu ggwanga lino eriyitiddwa erya Bama, era nga kati amagye gasalako ne gawamba, era nga bwe tubadde tujja nga tugoberera ensonga ezo ezibadde nga mu ggwanga eriyitiddwa erya Bama. Bwe tutunula kati tuyina eyitibwa Saaka oba gye bayita State Administrative Council, kati yekulembera eggwanga lino era nga General Min Aung Hlaing yagikulembera, ne kuddako Vice Chairman oba Vice Senior General owa State Administrative Council naye ayitibwa General Seo Win, ye current Vice Chairperson oba Chairman, era ye Deputy Commander in Chief ow'amagye, era ye Commander in Chief owa Myanmar Army. Ne tuba ne Min Minit Gwe, ono politician akolanga eyandibadde president owa Republic of Union of Myanmar, era nga second vice president taliiwo mu ggwanga lino eriyitiddwa erya Myanmar. Bwe tutunuulira abeegugunzi batandise okuvaayo munda wano mu ggwanga eriyitiddwa erya Myanmar. Tetujja kwerabira bannabyabufuzi abawakanya ekibiina ekyalya akalulu ekya National League of Democracy. Bannabyabufuzi abo bamaze dde okulondebwa gavumenti y'amagye, regimu y'amagye yamaze dde okubalonda okubateeka ku kanso efuga eggwanga erya Myanmar. Bannabyabufuzi basatu okuva mu bibiina ebi-opposinga ekibiina ekya National League of Democracy ekyawambiddwa amagye bamaze dde okuleetebwa wansi mu kibiina ekya State Administrative Council ekifuga eggwanga. Kino kizza oluvannyuma lwa Tati Madawa okolaku ne basiba omukulembeze President U Win Myint ewamu ne State Chancellor Aung San Suu Kyi. Kati ekibiina kino oba akabondo ka State Administrative Council
kafomingiddwa olunaku oluvannyuma lw'amagye okutwala obuyinza era kakulemberwa Senior General Ming Wanga Helianga era chairman ono era nga ba State Administration oba Administrative Council sofa kuliko ba member 16 be bafuga eggwanga era omu kwaba abapya ba member kwe kuli Dao INUCN oyo lawyer munabyabufuzi ate nga yayogerera ekibiina ekya Arakan National Party era nga okusinziira ku ye y'omu ku ba police board members ab'ekibiina ekya ANP oba Arakan National Party era nga mukyalo oyo yali avumirira nnyo gavumenti eno eyawambiddwa kyokka amagye nago n'abeera nga abadde nga agavumirira ku nkola bwekyo engeri gye gabadde nga gakola casualties ku basivilian n'engeri gye gayisaamu basivilian naddala mu state gyavaamu eya Rakhine state abadde nga n'amagye agavumirira ne gavumenti eriko okulwanagana okw'amaanyi mu masekati ga magye agatati Madawa ewamu n'akabondo omukyalo ono gyava balina amagye aga Arakan Army mu Rakhine state balwana amasekati ga November 2018 ne November 2020 kwaleka basivilian emitwalo 2 nga badduka amaka gaabwe. Sides zombiriri zino ne zikkiriziganya okuyimirizaamu okulwana mu biseera bwe baali bagenda okusuula akalulu akanga 8 November. Kyokka bwe twogerera nga wiki ewedde omukyalo oyo INUCN yasaba amagye okuteeka interests z'abantu mu maaso era n'ekifaananyi ky'eggwanga baleme kuba nga bakyonoona oluvannyuma lw'omwogezi wa Tadi Madawa we yavaayo okugaana okusazaamu ku n'agamba amagye ge gasigala nga ge gatwala. Omukyalo oyo yakivumirira naye still bamaze edda ne bamulonda okumuleeta ku kanso efuga era bwe tulaba wano yayogera ku political show olwokutaano wiiki eri ewedde nga kutennabaawo yali ku Democratic Voice of Burma yavaayo n'agamba nti kuno kwogera kuteetaagisa kwagalibwa naddala ku busobozi bw'okubaawo ku okustaginga ku it is unwanted comment tekyetaaga kukomentingibwako n'agamba enkola y'entisa bweti terina kukuzibwa terina nakwogerwako olukutennabaawo kubanga amagye already gali entitled okusharinga obuyinza mu administration wansi wa constitution era wano mu nsonga bweti bagezezaako mutuukirira ayogere ku bigambo bye yakomentingako lwaki asazeewo ku participating okwegatta ku State Administrative Council eno ekulembebwa amagye already gabadde ngaavumirira. Ekibiina kye kya ANP ne kitegeeza mu statement nti kijja kuba kikooperatinga ne regime ey'amagye we kinaaba kyetaagisiza naddala nga baagala interests ezaabwe ng'Abarakahine era nga ekibiina kino kijja kubanga ekibiina kino kyewaze okubanga directly kyogera ku kyamagye okuwamba obuyinza ku Mande wabula ne kivaayo ne kivumirira ekibiina ate ekyawambiddwa ewamu n'amagye okubanga balemeddwa okusetolinga political disputes zaabwe entalo zaabwe z'obutakwatagana ez'ebyobufuzi tikyekyaleesa amagye okuteekawo state of emergency abantu gye bataagala. Abatuuze abasinga Abarakahine abasinga bavumiridde ekibiina kyabwe kya ANP okukolaboratinga n'amagye era nga abasinga bawandiisa ebigambo tovaayo n'ovumirira amagye nga gakoze ku kyokka okozesa state yaffe y'Abarakahine okuasatinga obuyinza bwo n'okuvunamira amagye kuno kuswala kugenda eri ggwe bino nga babiweereza mukyalo oyo yasaze eddiiro wabula abalala bakomentinze ku kibiina okubanga kisoose kuteekawo malala gaakyo oluvannyuma lw'okusooka okuwulira nti kyasooka ne kibeera ignored olw'ekibiina ekya National League Democracy eky'amaanyi kiri we kyali nga kikyali mu buyinza kati enkwasaganya masekati g'ebibiina bino bibiri yagaana okutuuka ku mulamwa. Aba ANP balemwa okukkiriziganya n'aba NLD ekibiina ekibadde mu buyinza kasita kyatwala obuyinza emyaka 5 emabega era kuba kyagaana okuappointinga memba owa ekibiina ekya ANP okubanga chief minister owa Rakhine state babaterayo mulala
kati secretary wa ANP ayitibwa yu Tani Anga Kwa ono nno nga yawangula okuba mu upper house ekifo kye mu parliament mu kalulu k'omwaka oguwedde. Yavuddeyo n'ategeeza tuli mu ignowalinga okusalamu twali ignored mu kusalamu kw'ekibiina ekibadde mu buyinza emyaka 5 okuva 2015 paka 2020 era tebaatuyita na kubaako na nteeseganya kuba nabo. Era n'anenya aba National League of Democracy olw'okuba nti n'abanenya olw'okuba nti okuba akalulu ako akakolebwanga 9 obanga 8 lwaki aba Union Electoral Commission basazaamu akalulu mu state 9 before 9 ebyara Hekine State Townships olwakuba nti waliyo okulwanagana okw'entalo. Kati Electoral Commission yote yateekayo bululu kyokka bano ne bagamba tunenya era ekibiina ekyo ewamu ne Electoral Commission okulemebwa okuddamu okutegeka obululu obwo mu bifo ebyali affected kubanga balina okulonda before 31st January era nga lunaku lwali lusembayo parliament etandike session yayo nga lumu. Bannabyabufuzi mu Rakhine wabula bo balemerako nti okulonda okwo kwalire scheduled bakukyusa ne kwalina okuteekebwawo era mu bifo ebirala ebyo nga tetunatuuka ku parliament ng'etuula nga lumu Febu mu nkola bwekyo era nga bagamba eggwanga lyabwe lirina obuzibu naddala state ya Rakhine ebizibu eby'okusolovinga mwe muli abantu abali internally displaced mwe muli ne basiviliani abasibiddwa nga bateekebwako wansi w'akabonero k'obutujju n'akawaayiro ak'obutujju the Anti-Terrorism Act. Era bagamba nti ekibiina kyabwe kirina omulimu gw'okurizolovinga ensonga zino era balina collaboratinga n'abantu. Kyokka omulala ku balondeddwa ku State Administrative Committee ba appointings ayitibwa So Daniel oyo nno abadde vice chairperson w'ekibiina ekiyitibwa Kaya State Democratic Party era nga nakyo tekikkiriziganya na kya National League of Democracy mu state yemu. Wabula ku Lwokuna ekibiina ekyo ekya Kaya State Democratic Party kyafulumiza statement ne kigamba kyagobye So Daniel nga vice chairperson waabwe olw'okwenyigira mu gavumenti ekulembeddwa amagye. Ekibiina ne kigamba okusalawo kwe okwegatta ku kanso eyo y'abawambi ba obuyinza ekyo yakikoze nga ye era ffe tebiina bye tukwatirako nga ekibiina. Era ekibiina kye kya Kaya ne kivumirira amagye okuwamba era nga kisaba amagye gatte ba political detainees era bawe n'ekitiibwa ebyava mu kalulu. Era wano ne ba appointing omulala ayitibwa Sailo Hiwanga ono nno yali speaker omukadde owa state ya Shan representing ekibiina kya Union Solidarity and Development Party. Ekibiina eky'amagye gekyateekawo the proxy party ekyalemeddwa akalulu. Era nga wano ethnic groups 2 endala ezayitiddwa ku Saaka kwe kuli oya Jongo Panganwa Tuwanga y'omu ku bantu aba side ey'enjawulo. Omulala ayitibwa Yumongo Ha oyo former manager owa Mayanima Economic Bank mu ggwanga eryo eriyitiddwa erya Mayanima eggwanga eriyitiddwa erya Mayanima. Nkugambye tukyali mu kulyetegereza tukyatambula munda wennyini wano. Tulaba basiniya politician abali kumpi n'omukyalo ono. Omu ku basiniya politician yamaze dde okukwatibwa era n'asibibwa. Era ono munnabyabufuzi ye yasaba abantu okukola civil disobedience bawakanye amagye. Amaze okusibibwa ayitibwa Win Hatien wa myaka 79 bamukutte ne bamujja mu makaage mu Yangon ne bamuleeta mu kibuga ekya Naipitwa era nga ono yamaze dda nayo okusibibwa. Abadde confident ow'omukyala Shuki era agamba ekimusibisa nti kukumamu muliro era ng'ekyo kikaaringa ekibonerezo kya bulamu bwo bwonna mu mbuzi ekogga mu mateeka g'eggwanga erya Myanmar sedition. Era nga wano ategeeza emikutu egy'amawulire ku simu nga bamutwala tetebaagala
biki bye mbadde njogera kyova olaba abeeraliikirivu ku biki bye njogera. Era nga wano ekibiina ekya Assistance Association for Political Prisoners kitegeeza ba officials 133, bannabyabufuzi, ba activist 14 bonna basibiddwa amagye ku lw'ensonga eyo bwetyo. Era n'omukyalo ono ne president bonna emisango gye baliko si gy'amaanyi, tegivunaanyizibwa ku bululu, oli bamutaddeko gwa kuyingiza radio bawokotoki irigale. Era nga mid-Feb 15 Feb basobola okuteebwa, wabula okuva we balonkinga ku amagye ga blockinze access ku Facebook n'ebirala byonna. Era emikutu ejja ku online gibadde gikozesebwa okusharinga information, kubanga international media oba traditional media zibeera controlled mu ggwanga. Kati bo ne batandika okgenda ku online platforms newankubadde ba blockinga social media giants. Obubonero bwa resistance bukyeraga, abasomesa bavuddewo ne bafuuka akabonda akamu ku bakoze civil disobedience olwaleero. Era mu biseera abasomesa bano we bagamba nedda tetujja kukkiriza. Era ekibiina kya National League for Democracy kyalangiridde kijja kuyamba abanaasibibwa oba abanaagobebwa ku mirimu abali mu kwegugungira amagye okuwamba. Era abatuuze ne ba students batuuse dda ku court okwegugunga okulaga obutali bumativu. Abasawo mu ggwanga erya Myanmar nabo bamaze dda okulangirira tebagenda kuddamu kukola emirimu bagiyimirizza. Era wano batandise okuwandiika ebigambo graffiti awakanya ku mu kibuga ekya Yangon. Era wabaddewo okulwana n'okwegugunga okulala ku streets naddala eweeru ku medical schools mu bitundu ebya Mandayal. Abasawo bagambye tebajja kukola. Abantu 3 ne basibibwa, kibooko etandise okukaaba. Era nga wano ekibasibya kwegugunga mu kibuga ekya Yangon. Ng'ovuddeko ate ebyo, ate abantu abalala abawerako ne begatta ku lale emu mu kibuga ekya Nayapintwa nga bali mu kuwagira teku ey'amagye. Bano nno nga kirabiga amagye g'abataddewo mu nkola yabuwaze kugezaako kulaga nti baprotectinga image ey'amagye nti gali accepted ku eri accepted. Era kino ekyokubanga gawambye kireetedde amawanga g'enjawulo kasuka ebigambo. America egamba obuyinza bulina okuddizibwayo. Era nga Security Council yalaze weetaaga okuzimba demokrasiya adde ku musingi nga bwe gubadde. Amagye tegajja kuba recognized government eyo eriko. Era bwe kiba si kyekyo bakugobebwa mu UN. Era n'amagye gakusanctioningibwa okuteekebwako travel bans n'ebibaluwa ebyabakuntumye kasita n'atandika okukuba abantu amasasi. Masojja wano bakakkanye bakuba kibooko yokka, mazzi gasiiwa, emundu tezinatunuzibwa mu bantu bakuba amasasi directire. Era amagye gagamba ebikolwa byago birirego kubanga gavumenti y'omukyalo oyo Suki yagaana okwadressinga ensonga ya irregularities mu kalulu kakwatibwamu. Naye Election Commission ey'eggwanga egamba nedda amagye bye gali mu kwogera si bituufu. Abantu batambulanga we balina otambula, kulonda kugenze nga bukulina okgenda. Era tebagamba nti byonna bye bali mu kuteesa oba bye boogera nti birambulukufu. Era mu Myanmar wano wennyini abantu batandikidde ddala okwegugunga era nga bagenze mu bitundu ebyenjawulo. N'ekibuga ekya Nayapitwa kiri tightly controlled n'amagye naye nakyo bakirumbye. Amagye gagezezzaako okubalumba, gakola selective arrests, gablockinga Facebook n'abo abakozesa, era nga banoonyako n'abo abagikozesa abatusindika posti enkakkali babavuba omu ku omu bababuzaawo. Facebook abantu abasinga bagikozesa nga primary tool okwaccessinga information ku internet kasita babanga mu mawanga ge balimu emikutu gyabwe egy'amawulire giba state controlled obanga gitya olw'entiisa ezobateekako amateeka okuva mu gavumenti. Kati abantu information bagijja ku Facebook gye bawawanyisiganya ne bateekayo eyo obusungu bwabwe. Kati n'okusiba ku ono Winnie Hayten omu ku abo ba politician kiraga kyongedde abantu okufuna ennyiike. Abantu batandise okweyongera okufuna ennyiike. Musajja ono wa myaka 79 era nga ono amaze nayo okukwatibwa mu kibuga ekya Yangon. Abasomesa 2,000
ne baprofesa bonna bakutte ebipande ebiraga ekigambo civil disobedience era nga batandise n'okuwanika engalo esatu okwata ekigalo ekisajja ne kikwata akagalo akatini akanasu oba okoze ako kasayini ng'akabalokole akaba scout n'aba guide. Salute eyo ya Joe Biden, ya Baden Powell, one of the evil people on the planet. Baden Powell salute eyo ey'okulaga